Ekintu kye ntasobola kwogera ku relationship yaffe ng'esasise oba ng'eweddewo, ebintu bye tuzzenga nga nkoya, tugeze ebintu ng'ebyo ebyomukwano, ebyo mu buliri, ebyo so nze kubyogerako. Omwami bw'abanga yabadde akkuba, era bw'onaakwata ekkubo n'obulira, abantu bajja kusekerera. Oli ajja kulaga nti akwatiddwa ennaku, naye era ajja kusekerera. Nze actually kyendowooza, byonna byonna ebintu ebibadde mu bufumbo bwo, tekiba kirungi kububiwulira abantu babweru. Naye kiba nti obadde nti mubadde mu bulungi, naye ba mubaddemu ebirungi, ne muba mubaddemu ebibi, tekiba kirungi kuwulira muntu bibadde mu byamufumbo bwo. Ebyo biba byammwe makkati gammwe abantu babiri. Sisobola kugamba muntu nti no omuntu abadde tampa ssente. Ebirala mbyogera, oba nga tewali wali tumpa kasente bulungi, tuteekamu. Byali byammwe babiri, totubuulira. Nze nkuwaayo nga lumu ekyo kyo nekyogerako nti ei abadde takiika ekasawo, yes. Ate n'okwawukana kwammwe tekwetaaga bantu kukumanya. So mulimu ebintu ebitulina okwesirikira ne tuba nga byakyama gye tuli. Kubanga kiswaza, bandaba mbadde nnyirira biki. Mugamba nti mbagamba nti munnaye nti abadde tazimpa, kinswaza. Mutuufu, kiba kibi nnyo olw'okuba mwawukanye n'ovaayo n'oyogera, twayita mbizibu, twakola tutya. Ani gw'obibuulira? Sobola kwogera weaknesses, obunafu bw'omwagalwa wange bwonna bibadde, sisobola bwogera. Kisobola nakupositinga ne woba obuze. Nze sobola kuvayo nenga nti no bange yali ankuba, oba okitegeera, kubanga nze mba njagala mumanyisa abantu nti mbadde njagalwa, naye kyesobola kyogerako. Nze siina kyensobola kwogerako kuba gye twayekwanira teri aba yaliyo. Mpozi n'ekirala, sobola keera ku makya neŋŋamba nti oba omusajja yakoze kino, era nze bwe twawukana mba nkwagaliza kisinga.